ABAKKOLINSO ekyokubiri essuula 6 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Era mwe tukolera awamu ne Katonda tubeegayiririra obutaweerwa bwereere kisa kya Katonda, kubanga Katonda agamba nti mu biro eby'okukkirizibwamu nnakuwulira ne ku lunaku olw'obulokozi nnakuyamba. Laba kaakano bye biro eby'okukkirizibwamu, laba kaakano lwe lunaku olw'obulokozi. Tetuteeka nkonge yonna mu kkubo lya muntu yenna, okuweereza kwaffe kulemenga okunenyezebwa. Naye ng'abaweereza ba Katonda twetendereza mu byonna, mu kugumiikiriza okungi, mu bibonoobono, mu kwetaaga ne mu nnaku, mu kukubibwa, mu kusibibwa, mu kukaayana, mu kufuba, mu kutunula ne mu kusiiba, mu bulongoofu, mu kutegeera, mu kugumiikiriza, mu kisa, mu Mwoyo Omutukuvu ne mu kwagala okutaliimu bunnanfuusi, mu kigambo eky'amazima, mu maanyi ga Katonda, n'olw'ebyokulwanyisa eby'obutuukirivu mu mukono ogwa ddyo n'ogwa kkono, olw'ekitiibwa n'olw'okunyoomebwa, olw'okuvumibwa n'olw'okusiimibwa. Tuyitibwa ng'abalimba naye nga tuli b'amazima, ng'abatategeerebwa era naye abategeerebbwa ennyo, ng'abafa era laba tuli balamu, ng'ababonerezebwa naye ne tutattibwa, abanakuwala naye abasanyuka bulijjo, ng'abaavu naye abagaggawaza abangi, ng'abatalina kintu era naye abalina byonna ddala. Akamwa kaffe kaasamiddwa gye muli ABAKKOLINSO, n'omutima gwaffe tugubabikkulidde. Ffe tetutabaganyiriza naye mwenyigiriza mwekka mu myoyo gyammwe. Njogera nammwe ng'abaana, mutubikkulire emitima gyammwe. Temwegattanga na batakkiriza kubanga temwenkanankana, kubanga obutuukirivu butabagana butya n'obujeemu, oba omusana guba gutya ekimu n'ekizikiza, era Kristo atabagana atya ne Beriyaali, oba omukkiriza agabana mugabo ki n'atali mukkiriza, era yeekaalu ya Katonda yeegatta etya n'ebifaananyi. Kubanga ffe tuli yeekaalu ya Katonda omulamu, nga Katonda bwe yayogera nti, naabeeranga mu bbo neetambuliranga mu bbo, nange naabeeranga Katonda waabwe, nabo banaabeeranga abantu bange. Kale muve wakati mu bbo mweyawule, bw'ayogera Mukama. So temukwatanga ku kintu ekitali kirongoofu, nange ndibasembeza, era naabeeranga kitammwe gye muli, nammwe munaabeeranga gye ndi abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala, bw'ayogera Mukama omuyinza w'ebintu byonna.